BuchaMan yaina hit ebiseera ebyo nga fe twayimba zikikompulate eri azimanyi kati nga ne Mike yazigidye maze okutuyitamu yali gaali okitegedde yalinga gaali yabalibanda kati ne tugamba nti ne batugamba tukubira essimu ne batugamba nti tugenda kuyimba mityana then ne tuvayo wakanze navaki watule ne tuvayo ne tugenda eka mucha bwe twatuka eka mucha nga ne basimbula ne tubanoonya ne nana nga mubanoonya bunoonya ate obimanyi nabo baali bato you don't blame anyone for this baali bato ego there is what they call ego bwaba tajimiridde kunzugulirako laki sijja kugirinnya naye kaninye ate nakola ki toyina tuni nina tuni nze nyimba nze njiya kati ego yaliwo bwe twatuuke natete nana ye nalemerako nakola ki nagenda nikati nange nalinga omumanyi omuntu ne ngamba no bingi bibadde bibeerawo nga bwomanyi kati ate nkuze nina okola ki okweyiya nenvaayo nengenda ekiwaatule ate bwe navaayo saagenda straight wa Mulion Island navaayo buvi ne ngamba kambeere eka then the next day nengenda ku National Theatre kireka ekiwaatule gy'okulidde Nakulira kama ucha ne makerele mchivulu. No. Wera vide. So, nensira kentinda, ninengere echi watu le. Kubanga, uwera jeba kumanyi. Joso wolo gamba, hey mwana, soko ntelema mafuta onje, jira gila voti. Walu wa menya, wapi wanu mbi ya vichi. Umiru leji singa umutu, nguwaga lukula akula na ukula development, wapachi. You rotate around, wuko zechi. Wuko lite. Kakati, nentu keri nengamba kambi vemu. Nenkoma onkuba yali etonya nnyo nga tubasanze na tete ne bagamba muli nye motoka obate mugenda kulinya yajja bucha yabuza yajja bucha ali wali asaze naga muli nyo bate mugenda kulinya tunonya hiti ate tubega ile yajja bucha make sure you a BuchaMan representing the ghetto right there kati gundi nakola ki na alinya nana zeninga makankomeo kankomeo ninkomao sigenda kulisa ningenda ke wa chiwatule then ningamba wa nino kulumba wa National Theatre katumengenda ku National Theatre jina sanga kamilioni kamilioni ngamba tugenda wa mabega katudekwe katone mabega enkube kukubye basi nkomao mtuka kamtuka ekamo changi baye nkubye mpisemu utanyoro kokaye nesoka nyingira ko mu Dream Studio nga sina sala o ngolentia ningenda wali ku Crane Bank waguru nasanga na Mike wani nga kukomiyo kuva kusomera limu esitu ebiseri ebyo I remember everything nga katoto nga baba Palot nkubye kubide wa ngamba bizibu nenkwata kadi yanga nalinji kuweka mu Dream Studio ningenda mu banka nenzia sente nentuke chiwatuli nini nyaka boda ne kandi techi wa taxi ne ntuke chi watu ntuke chi watu ne neba ka ne ndoza by the way ezo challenge abayimbize batamanya nti imagine you bade mu fire base you standing you starting a solo career ne that night ne bange you no lozobolooza byenka nachi oyinzo obuteba akankubuze kati ekibuzo sawa zino njagalombulira mazima banks nokera ku machano gamba niyo no gamba ne producer bashul ne bonda bonda Dennis bonna no bagamba I've quit CTV. No gana ngi kuwa paka chali wajana. Bobato ina chidako eh. Bobato ina chidako kuru osuro tunura.